eyitibwa ensaalwa zambi mazambi. Omuddu yenna omukkiriza lye yandibadde teyeebagala, ye nga lwaki ddala okubeera kwa fulaani obulungi kukuyisa bubi? Gwe lwaki toyagala banno bafune? Waliwo enjogera egamba nti yagaliza ofune, ne buli lw'oba nga toyagaliza naawe tolifuna. Abantu babeera n'ensaalwa ku mitima gyabwe. Kyovolaba ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi yatugamba ng'agezaako okutubuulira ku nsaalwa, n'agamba nti iyakum walhasada, abange mbeewaza okuba n'ensaalwa. Fa inna alhasad, mazima ddala ensaalwa taakulu alkhayrat, singa etandika okulya ebirungi by'omuntu, kama taakulu naaru lkhatab, nga bw'olaba omuliro bwe gulya enku. Ensaalwa esobola okulya ebirungi by'omuntu byonna n'ebimalawo, omuntu n'asigala ng'alinga atalina ky'alina, naye nga bal obuzibu buva ku nsaalwa. Idhan ibadallah, iyakum walhasad, mbakubiriza okwewala okuba n'ensaalwa. Olw'okuba nti ensaalwa kigambo kinene, hiya awwalu dhunub fuila min assama wa fi lard, lye zambi eryasooka okukolebwa mu ggulu ate ne likolebwa ne ku nsi. Wa fi awalihi, ne mu ntandikwa yaalyo oba mu kusooka kwalyo, kubanga lye zambi eddene lyakolebwa shaitan. Shaitani yakolera Adamu ensaalwa, naga nti ana khayru minhu, nze ndaba ng'oyo musinga. Ana khayru minhu, nze ndaba nga Adamu musinga. Shaitani yasaalirwa Allah okubanga asukkulumiza Adamu, n'agamba bamalayika bamuvunnamire. Ate ku dduniya batabani ba Adamu omu yakwatibwa munne ensaalwa, awe wali obuzibu. Nambye nti ensaalwa lye zambi eryasooka okukolebwa waggulu ate lye zambi eryasooka okukolebwa ku nsi. N'olwekyo tulitye nnyo, tulyewale, tusabe nnyo Allah tutaase ensaalwa, nga Allah bwe yajja akirambika mu Qur'ani ekitiibwa. Allah ayina watuuka n'agamba nti ayahsuduna annaasa bima ataakum Allah, abaffe bakwatibwa ensaalwa abanadamu kw'ebyo Allah byabawadde. Kategori eyo muganda we yazimba kikuluma, muganda we yagula emmotoka kikuluma, muganda we alina omulimu gwe yafunye kikuluma, mukwano gwe alina progress gy'atuuseeko kikuluma, owulira nga si yeyandibifunye eyo nsaalwa, tusaba Allah atuggyemu obusajja mu mutima. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatuuka n'okussa essuula nnamba ng'erimu aya etukubiriza okwewonya n'okwekingiriza ekiyitibwa ensaalwa. Ala wa hiya suratu lfalaq, nga ye suratu lfalaq. Qul a'udhu bi rabbi lfalaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri nnaffathati fi luqad wa min sharri hasidin idha hasad, ng'osaba Allah akukingirize akwewaze hasidin idha hasad, omukozi w'ensaalwa singa aba akukozeeko ensaalwa. Idhan ensaalwa gy'olaba mbi nnyo, tugambye nti hiya min amradi lqulub, bumu ku bulwadde mu birwadde by'emitima. Nga fa idha dakhala fi qalbik, singa ensaalwa eyingira mu mutima gw'omunda, otandika okuba n'obusungu, otandika okuba ne fitina. Illa ma rahima rabbahu, batono ababa n'ensaalwa ne bataloga, batono ababa n'ensaalwa ne batawalana, batono ababa n'ensaalwa ne batatemerera, batono ababa n'ensaalwa kwega ne batakonjera. Ekyo kye kifuula ensaalwa okuba nga zambi mu mazambi amanene.
kubanga buli lwoba n'ensaalwa hakikat el amor ogenda kumaliriza nga amazambi ago gonna lisitinga bwenjimenye ng'ogakoze gonna saba Allah ataase ensaalwa. Nabwe kityo owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atuyigiriza nti singa omuddu aba alabye ekirungi kyonna munne kyatuuseeko oba kyafunye falyaqulu lahu baraka allahu fik au ma sha allah, agambe nti baraka allahu fik, Allah akuteeremu omukisa mu ekyo ky'ofunye. Naye singa oli aba takyogedde, nabbi era n'atuwa eddagala tyoli akulabye oyambadde ekkanzu ennungi nawoza buwoza nti akakanzu kakunyumidde, akakofiira kakunyumidde, akamotoka kalungi kewafunye, nasirika gwe weesabire ogambe otya nti baraka allahu fiya, weesabire. Kulwaki? Kuba tomanya ayinza okuba nga omuntu ono alina kye bayita alhasad. Kati alhasad ebiseera ebisinga etambula ne ayin ekiiso oba eriiso ebiiso, omuntu okuba n'ebiiso nga akukuba ebiiso nga bw'atunula ku kintu n'akiraba nga kirungi kimuluma awulira kimutta. Tusaba ekitiibwa Allah atutaase ensaalwa, atutaase n'okubeera n'emitima egyo, ate atutaase obulwadde obwo obunene mu birwadde by'emitima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tusaba ekitiibwa Allah akkirize era atteeke mbaddu be abawuliriza ne balondamu ebisinga okuba ebirungi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.